Abasirikale bano basuze wano ne jebuli eno tebannaseguka nga baliwo okutangira omukulembeze wa FDC Kiiza Besigye okubaako bwalaga wonna obutafaananako ng'olunaku lw'eggulo leero emmotoka yaabwe bagisimbidde ddala mu maaso ga wanka ky'ennyumbaye era nga kibadde kizibu ddala Besigye eyabadde yeetegese okutambula okubakuba ekimmooni. Bwe bityo bwe bibadde okutuusa ssaawa nga mukaaga omu ku bannamateeka ba Besigye bw'atuuse wabula n'agaanibwa okuyingira n'emmotoka. Gwe gubadde omulundi gwa Besigye okusoosa olwaleero okufulumako ebweru w'ennyumba ye okwaniriza looya we. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu mu kibiina kya UN nabo tebalutumiddwa mwana ne batuuka mu kifo kino okulaba embeera nga bw'eri era poliisi n'ebannyonnyola nga bw'etayinza kumukkiriza ng'abaana bakyakola bigezo. Oluvannyuma munnamateeka omulala Daudi Mpanga atuuse era nakkirizibwa okuyingira. Bwe wayise ewakabanga Besigye afulumye ne balooya be ng'agezaako okuva mu maka ge kyokka abadde asiwa nsaano ku mazzi. I'm here to see that you don't go anywhere. Either by vehicle or on foot. Why? I don't normally repeat my statement. Anyway. Okay. You stay here with your policemen. Please be disciplined. I understand you are already spoiling my compound because there are no toilets here, public toilets. If you want to ease yourself, go to the police station and ease yourself there. Don't mess the compound. Bwalabye ali mu kumala bya mbulago kwe kudda mu nyumba ye. Wabula looya agamba nti poliisi erina obuyinza obugaana omuntu okufuluma ennyumba ye wabula tebalina buyinza bumugaana kutambulatambula mu maka ge nga poliisi bw'ekoze leero.